basi ekyokuwa ni mikono tukimaze okuyisa emikono mu maaso nti alhamdulillah wa amin okuyisa emikono mu maaso tekiriiko nnyo bujulizi olw'ensonga nti bwe tuba tutunuulidde mu nsaba za nnabbi sallallahu alaihi wasallam tetulabayo nti emikono gino yayisanga emikono mu maaso oluvannyuma lw'okusaba abamu bakikola okuyiwa emikisa mu maaso tebamala okusaba Allah n'ayiwa emikisa mu maaso n'agiyisa mu maaso okujjako tokissa mu bukwakkulizo bwa gavumenti bwe mba nsaba Allah ndina okuyisaako emikono mumaaso nga abamu era bwe twakikwata waayisa emikono mu maaso alhamdulillah oli n'ayisa emikono mu maaso tetukikola nga ibada tetukikola nga kusinza Allah subhanahu wataala nti era bwe mba nkomekkereza edduwa nina okufundikira nga mpisiza emikono mu maaso ekyo mu butuufu kyetaaga okwongera oku omuntu okuba nga akyetegereza naye nga tewali nnyo bujulizi ku nsonga eyo wallahu taala alam allah asinga okumanya obumenyamu batukano byo okujjako nga olina enfufu ekutte mu maaso nojjamu nfufu nesi ibaada yakuyisa.